ku Ugandan lifestyle. Nze wasu Emmanuel, muli mutya je musinzira. Mwebale akadde ke mutuwa, mwebale nnyo okubanga mutugoberera. Tubagala nnyo, mwebale nnyo. Mwebale kubera yo. We love you so much than what you think. Katusubire muli bulungi. Kakati, njagala ntandikireko ku mwana omuwala amanyikiddwa nga Bad Black. Bad Black ono aina obaka bakendo tuyirayo nga tugamba abanja. Ajukira ntagwa kubanja bantu be, akende kuyirayo obaka buno nga abuweereza omukulu amanyikiddwa nga Bala Mubalugahale atenyi. Nga amugamba Bala Munsabo Nyambe ku mutabani wa boss wo Salim Saleh yansasula. Black bwati bwagambye. Agambye Bala Mubalugahale atenyi nonya mutabani wa boss wo Jeno Salim Saleh nti let's handle the matter full payment needed. Ndabika ngumikirize ekimala. Mwe munonya nze siwola. Today is not advertising. Bintu bya munda nyo. Bili mwani molo. Saga de kuchongera ati bili mwoku gundi. Wage bili mwoku solo. Yada. Wau no mimo wadate geza. Ah ne Bad Black. Nkatamu. Black agambye Balam, nonya mutabani, amgambye Balam, nonya mutabani wa boss wo Salim Saleh. Let's handle the matter. Full payment needed. Ndabi kangumikiriza ekimala. Mwe munonya, nze siwola. Today it's not advertising. Bintu bya munda nyo. Birimu animoro. Munange ne bintu bya gavumenti Uganda nubiswaza. Kati ono, atugambye nti ayagala Balam. Amunonyeze mutabani wa Salim Saleh oba mutabani choyo tetumanyi na tugamba yetawola beba munonya agumikiriza akoyo kubanja ayagala full payment chitegeza walwe yali bitu bya Bad Black kubanja ade Bad Black byatunda bimanyi sigamati atunda senene oba atunda ngoye oba atunda binyebwa oba bijanjala tatunda mbere ya dokola mukatale Bad Black atunda mubiri bwe. Ekyensi yonna ekimanyi yeeyita international proud thai vendor. Mulimu gwe kunyumya kaboozi. Kakati bw'aba anoonya mutabani wa Jeno Salim Saleh aba munoonyeza ki? Mutabani wa Jeno Salim Saleh gwe banoonya gw'agabe Bala bamuyambeko amunoonyeza ki? Biki ebyo? Mutabani wa Jeno kikyayinza okuliringa ne Bad Black. Kuwamba kwa Bad Black wano wali, enkola ye mujimanyi, mutembeyi, wakabozi. Era agambe ye tawola, ya bafi, mutabani wa Jenono, akabozi kumuse, sagara kaita akabozi. Ebyo mchala, yachi ya lebi banja. Kupe mtu biani mwolo minu, simanyi mbanja. Mpoze umututuka nofuka customer wendozo manoli ya kubie banja. Na ye, ebyo ya na mandubo kukubo, na betunda wa malaya, biampanku we. Bya mukono ku mukono te wabawo kubanja ati simanya kukola chinti ati simanya tukole chine njaa. Bintu bya cash at hand, cash at nail. Obo chitegira. So, mutabani wa Jeno. Gwe banoonya Bad Black. Sasula omukazi kuba agambye ebyebbanja abikoye ayagala kumuwa sente ze. Nsonga zirimu animolo. Animolo bwe busolo mu Luganda. Si kyekyo. Nchivunude mungu nyo nduguza. So, Bad Black wato bwali ayagala nsimbize. Era agambye Bala munonya ngobudde bukyali. Ate Bad Black mumanyi mukubanja. Wano bwe yali abanjiza ministry. Yeze ya milioni ya bitano waba azimu. Walaika mamu wako kuchitundu. Era kota yazo. Kale mamu wakoze. Yakote la kalango. Yavao na abandika ku TV. Na magamba ayagala sentezi. Na kubani press conference number. Era nituleba Bala Mubalugahale. Nga ageza kunduka chipayo payo. Okutasa embeera era bwati Balamu nga claiming anti mikwano gye friends of Muhoozi n'abalala be basobola kubanga bataasa embeera to make sure nti omwana omuwala Bad Black receiving akasimbike okukibagamba yakafuna n'ekibox twakiranga bakimukwasa by that period. Kakati ne wano omukulu ono agamba she wants her money taina kyagala kumanya kirala she wants her money on a serious note. Awe tuli
kakati numna ulida mutabani wajeno mutabani choyo nenga amanya mulimu abiri tulide mbalamu ngabali ti mediator atebwe kudukira bwamango bono nyokwata kubale ne mu government oina kunonya bala mudaba kutusako amugambe bala munonya mutabani wajeno mwagala wano mwangu dala ye Uganda matuwanga da mwa makava musonga zao male aina mugena musonga endala kale Uganda zabu alizije Kampala bali mwana wani ze simanyi mubere bulungi mwelaba.